Nze wa Emmanuel Mujebale, muli mutya tuli ku lifestyle nga bulijjo okubanga tuwuliziganya. Aba plots mwongere okujja ku Facebook twogeremu ya plot. Mujje, abaguze mwebale mukoze omulimu twongere obebaza. Kakati njagala ngende ku nsonga ya Kitatta. Omukulu Abdallah Kitatta onaku olwaliro akomezeddwa mu kkooti. Njagala okutegeeza nti ekibonerezo Kitatta kye baamuwa eky'emyaka 10 kisaliddwako. Yes. Okusinziira ku Abdallah Kitatta, Abdallah Kitatta yakwatibwa omwaka oguwedde era n'asalibwa omusango ng'ennaku z'omwezi 13 omwezi ogw'okutaano mu kkooti y'ekinnamagye ekulemberwa omukulu omukulu Andrew Guti. Waye bannamagye obatomanyi aranka ye togigattako. Andrew Guti omukulu oyo munnamagye yakulembera kkooti eyo. Baamusalira omusango okuli ogw'okusangibwa n'ebyokulwanyisa n'ebyambalo bya bannamagye. Era bw'atyo ne bamusalira emyaka 10 ng'ali mu nkomyo. Wabula ng'ayita mu ba lawyers be n'abamuwolereza basobola okuba nga bapleadinga okujulira paka final okujulira kwa successful. Era bw'atyo bwaleetedwa mu kkooti kigenza okubalibwa nga ekibonerezo kye kikendezeddwa paka ku myaka 3 n'emyezi nga 8 n'emyezi egiyitamu. Then oluvannyuma ne babala nti ate ebbanga lyamazeeyo ery'omwaka n'emyezi egiyitamu najo bagiggyewo biri byabadde amazeeyo bagenda bigatta ku kibonerezo kye egibadde emyaka 10 basi ne bakisalako ngivuka 3 n'emyezi egiyitamu kaawo. Then oluvannyuma ne bakwata gy'amazeeyo okubale baamusiba that is okuva nga 13 May okutuuka olwaleero bali emyezi gyakamalayo gibanga omwaka guweze n'emyezi egiyitamu egyo bagitemye kumeka ku 3 bagenza ogattagatta ng'alabika waali asigaza ekitone ennyo emyezi 5 ave mu kkomera. Omukulu ono Abdallah Kitatta y'omu ku basajja abaali ab'amaanyi ng'ensi batya wano mu kibuga gwa Kampala mumujjukira ku mulembe gwa bodaboda 2010. Musajja oyo yaliwo ye musajja atali wa magye wanayinchi wa civilian we nasoko okulaba nga alagirira emmotoka za president. Oba kitegedde emmotoka za president ziragirirwa bamukuuma that is wabeera wa traffic n'aba SFC be bamanyi entambula y'omukulu. Naye osebo emikolo emijenjolo gyabeerako ne president sebo nga yalagira egende wali kitegeera. So omusajja yaliwo era yaliwo amaanyi nnyo y'omu ku basajja abalemesaako okulonda kwa bodaboda mu kibuga Kampala oba okitegeera. So oyo okumanya ali musajja nnyo yaboggolerako ne kutumukunde je n'omulamba nga abasajja banne baali bamaanyi ng'ensi batya. Naye ebintu byatabuka nnyo ekyose kye kyatuwala Kayihura tekyamuleka waggulu era ng'okukwatibwa kwe mukujjukira kwali ku Vinity Hotel wali ewa Kaliga ne bamuvunana paka finally bamusibye. Then oluvannyuma okujula ne kubeerawo ne kuteebwa. Era emu ku byewuunyisa omusango gw'omukulu ono ssebo gugenze okusalibwako n'okukendezebwa ku kibonerezo nga ne Kayihura yaakalangirirwa okubeera ng'agenda kubeera mu kitongole ekikesi nga y'omu ku bakiduumiro. Kitegeera kwe bintu byewuunyisa bwo kitegeera. By the time wali bagirawo Kayihura naye we yagendera Kayihura waakomeddewo. Amazing lobe ekyewuunyisa coincidentally n'omukulu oyo yani Abdallah Kitatta ekibonerezo kye nibakikola ki nibakisalako. So bwe gutyo bwe guli naye nga anyway.